Uganda Aids Commission balaze okutyora omuwendo gw'abantu abakwatwa n'okufa Mukenenya buli lunaku oguli waggulu nga bakulembeddwa akulira akakiiko kano Dr. Nelson Musooba basinzidde ku Media Center mu Kampala nga bali wamu n'aba UN Aids abakugu mu kunoonyereza okuva e Makerere abayimbi akulira Vision Group Don Wanyama ne balaga ebimu ku bigenda okukolebwa mu lukungaana olw'okukubaganya ebirowoozo olusookedde ddala ku Mukenenya olwa National HIV AIDS Symposium olunaabeerawo okuva ng'ennaku z'omwezi 8 okutuuka nga 10 omwezi ogw'e11 omwaka guno mu kisaawe kya MUBS Nakawa. Okusinziira ku Musooba basazeewo okukolagana ne Vision Group n'emikutu gy'amawulire emirala okubunyisa amawulire ku Mukenenya abantu basobole okumwewala n'okukubiriza bamulina okunyiikira okumira eddagala. We have a partnership with a Vision Group because we know that communication is at the center of approaching public health interventions, but also specifically in helping us to end AIDS by 2030. Jotham Mubangizi akulira UN Aids mu Uganda agambye nti akawuka kasinga kutambulira mu bavubuka naddala ab'obuwala. Out of about 20,000 new infections we saw in 2021 between the age of 15-24, 4 in 5 were among adolescent girls. Ayogedde ku nteekateeka ez'enjawulo ze bawumyemu omutwe okulwanyisa okusaasaana kwa Mukenenya n'alaga n'obumalirivu bwe balina okuwagira olukungaana luno Mukenenya olusookedde ddala. UNAIDS and the United Nations in the country remains committed to support and walk a journey with Uganda and support the symposium, but we call upon the media to walk the journey that we've walked over the last 30 years. Yakulira Vision Group Don Wanyama agamba nti obuvunaanyizibwa bwa buli muntu okusaasaanya amawulire ku Mukenenya. Because we believe that for us to succeed in this fight and achieve this target, everyone must be involved. And that's why the media is taking a very central role. Agambye nti Vision Group eshiwomyemu omutwe okulaba nga abantu bongera okumanya ku Mukenenya nga tuyita ku mikutu gyaffe egy'enjawulo okwetooloola eggwanga. The Vision Group, for those who might not know, has 2 major newspapers. We run 6 radio stations, we run 6 television stations which are spread across the country. We have a digital presence and we want to make our commitment that we are going to support the symposium and therefore achieve the goal of ending AIDS as a public health threat by 2030. Omukugu mu kunoonyereza ku Mukenenya okuva e Makerere Dr. Chan Moses alaze obwetaavu obw'okwongera okunoonyereza n'okuvumbula ku bulwadde buno. Several researches in the country are being done to help generate local evidence. We cannot rely on evidence from other countries. Agambye nti kati engeri gye kiri nti Mukenenya asinga mu bavubuka kyetaagisa nnyo okuteekawo enkola ezimutangira nga zigenderedde bavubuka okwawukana ku zibaddewo. How do this population disclose their HIV status when they are in schools, when they are in communities? This is a challenge that needs to be addressed. You know, how do this population, how do we encourage them? Akiikiridde abayimbi ne bannabitone Joanita Kawali asimye kaweefube ateereddwawo era nti nabo ng'abayimbi bamuwagira. Naffe nga bannabitone ku lunaku olwo tulina ebintu eby'enjawulo bye twagala okulaga mu kyo omwoleso ogulaga Phil Lutaaya n'ennyimba ze so nga ate tulina n'abayimbi abalala abajja oluvannyuma nabo ne bayimba ennyimba ezikwatagana ku Mukenenya. Ssentebe w'akakiiko akalwanyisa Mukenenya mu Parliament Sarah Kayaji alaze okunyolwa olw'okuba wakyaliwo abaana abazaalibwa n'akawuka wadde nga gavumenti ekoze buli ekisoboka okukimalawo. Research and statistics have also showed us that over 60,000 babies were born HIV positive in the period of 2 years of that lockdown. I think we put a lot of attention on COVID-19 and by the time we are waking up the infections are again up. Dr. Stephen Watiti nga yakiikiridde abantu abawangala ne Mukenenya naye aliko obubaka bw'awadde era n'asiima abalina kye bakola okumulwanyisa. Mu Uganda tewali muntu agamba nti kise kinkwatako tufiiriddwa abantu bagende bafune eddagala abalina akawuka bakoze science bazize okufuna akawuka kano abatono bakafuna. Ismail Nsoboga yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.